savice commission kaki ko akalondebwa omukulembeze w'eggwanga okulondoola emirimu gy'ekitongole ekiramuzi omuli okuwandiika abalamuzi abajja okukangavula abalamuzi abasiiwuuka empisa okukuza abalamuzi bwo kubateeka ku madaala ag'enjawulo kwossa okusemba abalamuzi okuweeba obuvunaanyizibwa obw'enjawulo omuli n'okulondassa abalamuzi w'eggwanga akakiiko kano katuulako abantu mw9 era olwaleero kajjuziddwa mu bujjuvu nga hajji lubegawaggwa alayiziddwa okukiikirira abantu abatali bannamateeka ku kakiiko kano era banne balaze essuubi ng'emirimu gyabwe bwe gigenda okutambula obukwaku oluvannyuma lwakakiiko kano okujjuzibwati akakiiko be kabanga abantu abeetaagisa bonna bwe bali tewabaawo okwewolereza lwaki tetukola so obuzibu bwaffe mpoziti tuba tunaabusanga walala oba oli awo mu bye twetaaga okukozesa naye ensonga tejja kubeera

people will come and say yes when i go to the courts of law i get justice where even the person who loses in court say yes i'm not happy but at least the court was fair